Weezuule neera. Okwezuula kintu kirungi mu bulamu bwaffe kubanga ebintu bingi ebitutuukako nga tuwoza nti nno batuloga naye nga ffe ffennyini abalina obuzibu obwo obanga obuzibu obwo bwaviira ddala ku bantu abaatuteekamu eyo embeera nga nabo tebamanyi nsonga lwaki bakikola. Obadde okimanyi nti nno waliwo amannya ge batutuuma agamu nga gasiba obulamu bwaffe? Jjukira nti olulimi lutonzi. Ekintu kye bakuyita ky'ofuuka. Naawe kennyini kye weeyita ky'ofuuka. Bwe batandika okukuyita minisita, dooni, binojjo, omugagga, loodi, ne bakuyita ekintu ekyo naawe kennyini n'otandika okyeyita nga bwe bakiyita mu butuufu okyuka n'owulira nti bayise ggwe. Egyo emyoyo egyo egireeta ebintu ebyo okubeera mu bulamu bwo nga bwe babikuyise gisembera. Bwe bakuyita binojjo bifeekeera omuloodi alina ssente empya n'enkadde, ssente zikusemberera. Oh, bino nno byabo abagezi bokka. Obadde okimanyi nti gy'okoma okweyita omwavu, guno omwoyo gwe bayita bwavu gukusemberera kubanga gumanya nti nno ogwagala. Ah, munnaaye nze ndeka n'obwavu bwange. Kale olaba obwavu bw'obwesibako ate bangi mubwesibako, abalala mwesiba ne ku birwadde. Kale omulamu olwaleero tugenda kwogera ku mannya ge batutuuma agasiba obulamu bwaffe. Mu butuufu n'oweefuula nti toyagala kumanya obanga omanyi kyo kituukirira kubanga tebukuggyako musango obutamanya. Gano ge gamu ku mannya bazadde baffe ge batutuuma olw'okuba nti bajjajjaffe baagalina oba olw'okuba nti alina we yaliwulidde, naye teweerabira nti abamu bagatuuma. Jjukira abaana oluusi abantu balala be babatuuma amannya. Ee, mulimu n'abantu abamu nga babatuuma amannya ku masomero gaabwe amannya ne gakala. Gano ge gamu ku mannya ago. Ate jjukira nti n'abamu bagatuuma nga bamanyi amannya gano agamu ku ago amatonotono. Omuntu we bamutuuma Nabukalu, noonya buli muntu gwe bayita Nabukalu. Kansookere ku ssonga y'ekisenge, era tebatera kuba na mazzi, baba bakalu kubanga gye bakoma omuyita eryo erinnya Nabukalu, Nabukalu nga naye akala ng'akala ng'akala. Jjukira erinnya liba lifuuse part of her. Emirimu gye gikala, ddiiru ze zikala, n'amaka ge gakala, n'obwongo bwe bukala, kubanga olwedde bamutaddeko guli omwoyo ogutambulira ku linnya Nabukalu okukala. Waliwo erinnya lye baliyita zinsemberera. Kati weebuuze kiki ekikusemberera? Kitegeeza ennaku embi zikusemberera, ebibi byonna bikusemberera. Mpozzi erinnya eryo singa oba olitukuza n'omusaayi gwa Yesu Kristo n'emyoyo gyonna egyajjirako n'ogisiba n'otandika okugamba nti zinsemberera emmotoka, binsemberera ebisente oba essente, binsemberera, zinsemberera emikwano emirungi ginsemberera, n'ova eri ng'ojja okyeyita, okyeyita era okifuuka. Mulimu amannya Sebabi, era ogenda obetegereza nga babi, babi mu mwoyo, babi mu kugaba, babi mu kusiima, ate abamu babeera eddala babi nga ddala ne mu feesi babi. Bya nnaku nga ye ennaku eba emwambadde essaawa bina, abeera n'ennaku nga tamanyi kiyitibwa ssanyu mu bulamu bwe, lwansonga bamutuma bya nnaku. Kalyango ko kabeera kalyango, buli ajja ayita mu buyisi, buli ajja ayita mu buyisi, bamukozesa bukozesa ne bamuleka awo. Wabeera abakyala baba balina kye bamwagalako, babeeko we batuuka, kwegamba ke kalyango ke bakozesa bali. Ye abeera tafunamu, ne kaba kalyango kabali ke bakozesa okuyitamu okutuuka ku kye baagala. Najja lwambi wulira kafumisi obwenzi, wulira erinnya ly'obwenzi. N'ekirala kafumisi, oli abeerawo nga ye banna abalyamu enkwe, abafumita bufumisi, alumya bulumya bantu. Kasoobo, omuntu ne bakutuuma kasoobo nga buli kyokola kyonna kitambula mpola mpola. Wano nno ndi mukuyisa kungulu, tuula weezuule. Sekiziyivu, bw'oba nga si gwe aziyiza abantu, bo bennyini bakuziyiza ky'oba oyagala okukola. Lutalo, gw'obeera mu ntalo. Amannya mangi, bazannya n'engo. Owulira amannya ago, kisuule, gw'obeera awo nga buli kimu ekyo kisuulibwa oba abantu ne bakusuulawo. Nakakaawa, gobera mukaawu. Banne bino ebintu nno bibabuulira naye mpita buyisi kungulu. Tunuulira erinnya lyo wezuule, erinnya lino lyavaawa? Ye omuntu gwe bazibbulamu lino erinnya yali akola atya? Wallayi newaba nga yali kitaawo, ogenda okulaba nga otandise okukola ebya kitaawo. Ayagala okumanya ebisingako kumanya, subscribinga, buuza ekibuuzo kyo, kijja kuddibwamu wano ku YouTube.